mukawefube owokongere kinogeze nebugumu mu program ya Delta TV awakule ennume olukiko olutesteso lwa program eno olwalero olukulembeddwa mu ssentebe wa Rusalongo Lusibajime wamuna akulira abakozi ku Delta TV omulangira Ndawula William nebaniriza abakakensa b'okutunda ettaka n'amayumba abakirabo property consultants nga bano bawaddeyo ekyapa ky'ettaka ekinaawangulwa omuwanguzi ananyo mu bannaakendo mu programu eno. Akulira kampuni eno Olugomoka Paul aliko byatubulidde ku kirabo kino ekiweereddwayo. Tukkiriziganyiza nabo okuwaayo ekirabo eky'ettaka era tukoze endagaano olunaku olwaleero ne tugibakwasa ng'ewezaako obunene bwa futi 5x10 mu kyapa. Era tuyera mpuyira essanyu nyingi nnyo ne kampuni yange okulaba nga tukulidde wamu okutambuza oyo mu Luganda. Oluvannyuma oluvunkana oluggulawo omutendera ogwokubiri lujjiddwako akawuuwo olwaleero wano ku mayengo ga Delta TV Tukole era nga lwetabiddwamu abavunkanyi omuli Kakomi Faruku okuva e Bugerere, Bosa Ayubu okuva Ensangi, Kusansubuga Musa okuva Musaza ly'e Buddu era nga baanukudde ebibuuzo eby'enjawulo omubadde ebyobuwangwa, ennono, ebyafaayo n'ebirala. Njagala mbulire, ekyalo kino edda kyayitibwanga Nyanja Eradde. Kyalo kikyo. Kyalo na majuzi. Nedda. Kyerondera. Mukutigabanyi. Ekyalo ekyo kyemakerere simu. Bwekibanga kyemakerere ofunye obubonero bubi. Nyanza simu. Awakule ennume esibwamu ensimbi abavujiriza ab'enjawulo omuli abakirabo property consultants, Dembe distributors, Three Way graphics and printing, Tumo job agents, Henry modern drinks n'abalala abayiseewo mu mpaka zino baliko bye boogeddeko naffe songa n'avuddemu awera kukomawo n'amaanyi omulundi oguddako. Nkana lubadde kagumba weegoge era nga lulagira ddala nti omutendera ogwokubiri gutandise. Alhamdulillah nebaza Allah nti okuvunkana kuno tukutambudde bubi. Allah atusobozesezza ne twanukula ebibuuzo wadde nga bibaddemu ebikambwe. Teribadde lyangu nnyo bato ebadde bato era ntumira ab'ebuddu bonna mbakakasa nti newankubadde nvuddemu ne bannanga abakyaliyo mbawagira muteekemu amaanyi naye mujye nga munywedde ebibuuzo si byangu abasajja bali eno. Bewaganze kenvudde mwate nsigala mpagira mwabe buddu abavujiriza benjawulu baliko bibogedde kuluvunkana lwa lero bizawamu nange kuchenda byosenga sichi omundi ogudda konja kujja ne wandise kubanga ebibuzo bino kirindi obero byomanyi bibera byangu nenga to byomanyi bibera bizibu nolwecho nebazabo nabo abavunkusa abaddewo bebali nnyo bebalera kugezaako na wangu de yebali kubaawo naye kintu si kyangu naye ate era wekirina okubeera kubanga omuwanguzi talina kubeera ate nga bwekimu kimwanguyira kitegeeza alina okussaamu amaanyi ne banne bategeere nti atuwanguliddedde ddala. Ssentebe w'olukiiko olutesitesi Ssalongo Lusibajime atusomedde ebivudde mu luvunkana lw'olwaleero. Leero Nsubuga Musa atasobodde kuyitamu aviriddemu ku bugoba 13 ate Ayubu Aruna Bosa afunye obugoba 2 mbona oyo ye kiba kitegeeza asumusiddwa agenze ku luzannyo oluddako ate ne Kakomi Faruku afunye obubonero 4x5 kitegeeza naye agenze ku luvunkana oluddako nenga tubebaza abavunkanyi bencha Aila Nakanjako munafe Gonza Gakalisa Mubejja ate ne Sega wa Charles mukwate obudde olw'enteekateeka ennungi. Delta TV tugamba Tukole. Lubega Sadati Delta TV amasukuru.